Kitini nyafu na milioni 12 kwenda. Wake up kabadde kakuyisa kati ya wota. Wake up muganda wange ke ko kanonye ke wa Dr. Richard Senjobe gendo obuze musajja wange musajja vest flexible nabajja kuwa obujulizi bagambye. Wake up okuva Dr. Richard Senjobe ali muje bayita giseni ali mwe birunga ebisumula sumule ebiswajo na jonna leka kuteka ku muzuri. Richard Senjobe yoyo omwera yatukolera ka gift hibiscus juice. Richard Senjobe asangibwa wali ku chiku hotels ngako hotels Jovalo kwa access building mukubire kusimu mugambe Kasalabecca bagambye ka wake up okaina ebisigadde bitulekere. Okay, kakati katutandike. Osembo wagategedde mwala wa Medi Nsereko. Aina omusajja gwe yazalamba omwana Roya. Bawa gondi bawa yali muninkini wa kichandi yali bawa chandi kirambu yajinda nge wanyakana ekyali iyo ekyaliwo ne swimming pool byali byaraka kati ebintu byaraka bizibu bizibu nga omulaba yake nyini omukyala agamba tebamulabirira alaka talabirira mwana tamuwa school fees tasasula wasula ebintu bwe bityo era zze yetaaga buyambi eriwe y'omuwala ey'omusajja mamanyi nnyo Medi DJ Moze Jalia noyo mamanyi nnyo kakati olwo alimba mutuufu ayagala kola research bantu bange anti mbuuza nzologamu ayagadde kulabisa sekulabisa esookera ddala osooka n'osaasira omukulu Medi Nsereko taata nga tunasasira na muwala we kubanga ebijja mu mawulire eno ate taata yasinga okulumwa kuba yasinga okumanyika erinnya tusobola kwogera ku Shamira Namale mutayogera ku Medi Nsereko yatunda buli kintu yatunda kati taata agala kubeera mu gine gundi bagira batya kinga judi kugwa mu gundi bwokyante nange nezira wano njogere kati taata agala ko mujine emigozo bano gino ebbanga lyonna lwa mwana oyo nenga tekyannawunyisizza nze ngo tekyannawunyisizza kubanga si gwe gusoose mukulu Alaka kwera mu nsonga za lava ey'amakuuli gundi ye Lukwago and Alaka company advocate yaliyoko ne buli omu nakola ebibi Alaka y'omu ku bannamateeka abamanya mu ggwanga muno abadde emisango mingi yabadde mu yaliko mu musango gwa Bad Black yaliko misango ng'egya omanyi misango gya avuga emmotoka yakabi naye newodde eno mu nsonga ya love mu nsonga ya family byo biraka byamwesamba ayina omukyala mama w'abaana be bali bamuyita Namuli oyo ne baawukana bijjukire byaliko nabe mu gundi byaliko embozi eyo era basika omugo gw'amaanyi nnyo baawukanye Namuli ukakana agenze Denmark linda Namuli oyo 26 yafumbirwa na Alaka ne bakola okwanjula wakatikati awo ne batabuka oli nali n'agenda Denmark abali Denmark ono nafunaani ono yegwenjogerako linda Namuli oyo n'Alaka mukolo gwali gwakwanjula gwali gwa bbeeyi nnyo Alaka asibuka saidi zeeri mu mambuka aruwa saidi eyo okitegeera era eyo w'amaanyi nayo kakati ajja afuna mufuna Jack Kyandiru lina mutwala ku poliisi amulopa omusango gw'okugaana okulabirira amaka n'okukwata abaana be basatu n'abatwale wa Jack Kyandiru nga bamuggyeko kakana benyodde Alaka agamba nti wandeka mu Uganda n'ogenda Denmark kiki oyagala biki so emizigozo oba n'egyo agibaddemu nnyo we yatuuka ku Jack Kyandiru bapepeyanga obalaba nasooka okulaba munnamateeka ayina okukeera ku makyo okugenda mu kkooti ngakeeseza mu bbaala olaba Alaka oyo nga jeke newaba yagenda okubaala ne batugamba ebbaala agimuwadde abaine kamiliyoni ali musiri nangula nezi kamiliyoni kolabo zonna nazitekamu kamiliyoni awo nga bali musiri sirike ebbaala yabwe ey'okugundi wano bali musiriki awo bali musiriki awo Jaki yafuna ebizibu teyalabika waddeko Jaki gwolaba oyo nga newaba yaggala ekivulu nti agenda vayo saa 10 ez'okumakya omusajja ateekwa okubeera olaavu yali ebumbujje naye nga dakiika olaavu neebula kakana batabusa bubi nnyo era Jaki stress zamukuba mpola we yafuna omuzungu ate omuzungu n'amukolera ki n'amutabulira ddala Jaki taddanga ngulu kati we nalabye mwana muwala ono ne musaasira Alaka gwaliko
ayo kamuyita wa muzannyo kwanza nkwade story walaka wiki nge yaggwa nga tebinnasajjuka nali njogerako ko n'alaka nangamba nti omukyalo oyo we yawaaba alaka ne bamusindikira ebipapula n'amwegayirira abijjeyo n'amuwayo ko kasente nze kyendowooza mukulu Medi Sebuli Bansereko alodi meya mukwano gwa alaka ayinza okwogera naye anti wulira judi wakola ensobi balina kwogera nange njogere naye anti wulira Simon kwade history wa alaka kakati mu history wa alaka egwolaba kyekugamba esitabadde owulira emirembe mukulu Medi Nsereko Sebuliba wabanga asobola okukwata ku muwala n'amuwumba nga walina obusobozi obulabirira omwana oyo omu gwe bagamba nti alaka talabirira alaka mugagga besonyiwa alaka nze nkubuulira okusinga okwera sana mawulire kuba kati muli ku image ya kitaawe ye lwaki so sanagera nayogera ne kitaawe ani omwana yayogera naye ne Lord Mayor ensonga ali kyewuunyisa alaka abadde actually akyalimu ali musango gwa Sewanyana ne Honorable Segirinya nga munnamateeka akolagana ne Lord Mayor bonna baweereza abantu bebamu kale sawa zino Lord Mayor atagenda kwa mufesinga nga tabatunka mugwono nga yamvunaana nga batuba mugwono balo ya family ya Lord Mayor otegera ezo kyendowooza ekyangwa ennyo alaka basoka bamwesonyiwe naye awayeko kasente ne school fees ne mitwalo 65 school fees abazazi wanga nalabye ku documents ze kubasajja ngabo alaka omulaba oyo era banatamanya alaka nze alaka gwe mmanyi alaka gwe mmanyi ono omwana ali ku bibye nze kubuulira ono muwala wa Medi Nsereko ayina looya gwagenda okwogerako gwagamba nti yamuzaalamu omwana naye tamuyambi amanya gwani nze Shamila Namale yongera ku ddoboozi nze Shamila Namale kizibu ki ekiriwo kizibu ekiriwo nazaala mu looya kale bwalaka ne muzaalamu omwana amaze emyaka 3 tandabirira madde neerabirira ng'omukyala yenna okola ne weetereza ng'oyongera ku ddoboozi naye kyatuuse ne nnemererwa mu kulemererwa ne munoonya ng'omuntu ne taata wange omu ne tugenda mu ofiisi ne twogera naye n'atulaga mbu ategedde n'agamba agenda kumpa ssente z'omwana ne okusulwa na buli kimu n'atubuzaabuza nga omukubira amasimu agajjako paka we twatuuse nti naye kiki ki ekigenda mu maaso ne tugamba katugende ku poliisi tugenda ku kiwa poliisi ne tuteekayo omusango ne tubeera statement ne tufuna ne reference number yakoze eki bwe yalabye ebyo kati ne muweereza leeta gye bampadde okuva ku poliisi akuba essimu nanyombesa nnyo nangamba ngende mbi kansolinga ne mugamba nti lwaki mba mbi kansolinga kuba tukuwadde chansi ey'omu buntu emyaka 3 tulabirira mwana tuzze ne student nekitanga aze gy'oli ayogedde naawe naye olaga nti nno tokiriimu toyagala labirira mwana poliisi yawa poliisi y'ekirwa omwana bbanga ki omwana wa myaka 3 yamuwa erinnya oba yeyagamuwa tamwegaana ate omwana gwe weegaana lwaki oba oweereza school fees bw'emitwalo 65 nga tekulina bintu bya mwana byalina kukozesa zeyaweereza bwamwabidde ku poliisi zeyaweereza nga maze muweereza ku poliisi tezirina kyezisobola nakukola ennyumba batubanja nkola sente ziba ntono tesobola kulabirira nze na mwana okola luddawa nkola mu industrial area kati gwani naye nze Shamila ate ddala Namale taatawo yani ye mwami Nsereko Sebuliba Medi Nsereko oyo yennyini ye yagamba atya bwe yabiwulira yagamba obeera otya ng'ozadde mwana wa muno n'omusuula ng'omuzadde yenna omuntu alumwa olwo yali taliiwo n'atuma taata wange omu ku bataata bange bwe nasituka naye ne ŋŋenda naye ewaalaka naye Lord Mayor akwatibwako atya ku nsonga eno kati nesitula nga wonaga nti omuntu yenna tewali yagadde kujja mu bino bintu bwe biti ebiswaza actually leero wentegedde nti bangi nnyo ogenda okuddukira mu mawulire nga sigamba nti kyoba oyagala but kyekikupushi ng'ogenda nga otuuse ku kisenge nga waliyo maybe omuntu yenna ayinza okutegeera embeera gy'oyitamu maybe waliyo ba therapists maybe waliyo omuntu asobola okufunira ku ssente waliyo omuntu asobola okufunira omulimu omunene waliwo omuntu asobola okuadvisinga kubanga nyinza n'okubanga nze kayogera naye nga waliyo tugende ku kirala sikutegedde Lord Mayor wadde omwogerako Lord Mayor nagendayo nga nnoonya obuyambi nga wenaga nti mukwano gwa mwami Nsereko ate mukwano gw'alaka bakola ku musango gwe gumu ne Segirinya ogwa Segirinya ne ngamba kangendeyo
nengendayo nemmala olunaku lulama nga ninza omwami oyo neebaza nti yampa audience. Obeera luddawa? Mbeera Kira. Oyagala ki kati buyambi ki bw'oyagala? Nze njagala kale bwalabiri omwana we asasule ennyumba mwe tusula abeere taata nze ne waaba oba ngambe ntya kyenjagala njagala alabirire omwana we kyenjagala njagala alabirire omwana we kale bw'alaka alabirire omwana naye ng'akakasa dda nti yamuzaala ate amanya yali gamuwadde atya gwe muntu gw'otazaala lwaki oba omuntu omuweeza mobile money gw'oba tozadde aba nkolera UN mugabi wa buyambi charity wa charity. So omukyala yajja nga alumiriza Caleb alaka okuba nti nno talabirira mwana wo ow'emyaka 3 kati ne tuwandiika summons bwe twaziwandiika bwe yaziraba we presume bwe yaziraba omukyala yamala n'atukubira essimu nti omwami yamukubidde n'amusaba bateese ku ssente ze baali basabibwa omukyala tugamba bamuwaako $1,600,000 yes kuba osi yali akubira osi child and family nga mugamba ampaddeko $80,000 ampaddeko bwegiti ampaddeko $8,000 ekyala zennyini naye ogwo si mulimu gwaffe kumanya omwana alabirirwa oba nedda bw'aba talabirirwa ogwa child neglect guba gusobola okustandinga naye tulaba tetufunye statement ye tujja kufuna okuwabula eri state atuwulira ekiddako. Kale ensonga zezo kiruma nnyo okuba nti abantu abatandika babiri biggwera mu mawulire tebinyuma era nga nkugamba nti gwe omukyala okwewala ebintu ebyo genda ewasenga mirembe akuwa omusajja mu bitiibwa ebiwedde emirimu ng'ebyo n'omusajja amanyi obuvunaanyizibwa bwe kuba mmwe ekibafuula abasajja si kwambala mpale obwo bwe buvunaanyizibwa kwata ssente labirira abaana labirira famire yo abantu babeere nga obuvunaanyizibwa bw'omukyala bwe buliwe obuvunaanyizibwa bw'omukyala kujjukiza mwami ki kyalina kukola kati omwana afuse wa kitabo okitegeera tugendagenda mukumbulako naye abantu bategeeze nti Sanua Tours and Travel bakafulu b'okutambuza kago okuva Uganda ne South Africa wali ku Adonai Plaza ne Cape Town Park e South Africa ne bateekamu amagye agenda ononye ku Winnie wali muganda ngo mugambo waayi nabye njagala okutumya South Africa oyagala mpapula za go back home oyagala zivizo oyagala biki genda ku Sanua Tours and Travel kibanga tugambye tuwumulemuko kale katuwumulemu abaana babagala basikolo Bannayuganda ono Esenga Malus Kawomera asangibwa maaso ga paaka enkadde ku Anet Plaza omwaliro ogwokubiri edduuka S11 era ng'ayina ekipya. Omukyala ng'obadde oli eyo nga toyina bbugumu ndesikaliddizibwa kakuleete ebbugumu mu mubiri obeere ng'oli tayaali banabo obulenzi ng'obadde toyina maanyi kati butyasolima kyekyama. Akola ne ku nsonga endala nnyingi. Ankwanjulire Senga Mirembe owa Mirembe Natural Research Products amakaago gayuuga oyagala kubuulirira ng'ogenda kufumbirwa. Omwana yagenda okulemesa eddya ssente ze zikuyita obuyise mu ngalo. Abaami abateesobola ekyogo ky'emikisa. Fundikira omwaka guno oyingira opya. Gw'omwami omanyi akyatwala amaanyi go wandyetaaze okugazzaamu Pixstar byokola tebitambula yagala kogamu kugejjamu sikini ye kutabula asangibwa oli ku Lubaga Road okulira n'enkulungo ya Kabaka ku kizimbe kyengo ab'Ejjinja tuli ku JBC Plaza opposite ne Bus Park ku Napier Street abambalala tuli High Street Look Complex Room 15 abo ba Sanua Tours and Travel bebeesigika mu kubukingira tickets wamu ne visas okugenda mu nsi ez'enjawulo kola kago okuva South Africa basange ku 67 Pretoria Road Kempton Park